Ensonga omuli okusaddaaka abantu obufere n'obutaweebwa kitiibwa byebimu ku ebyo abasawo b'ekinnansi bye banokoddeyo nga bino bye baagala okulwanyisa okulaba nga batereeza omulimu gwabwe. Bano bagamba nti Katolotalo tebagenda kulukomyamu kyakulambula masawo gokka omu n'okufuuza abasawo b'ebikyupuli wabula baagala n'okutandika okwenyigira mu byobufuzi baweereze eggwanga. Balowooza nti abasawo b'ekinnansi be babeereyo okukola ebikolobero. Nze Kabona Jumba buli mbeera yonna ngijjaamu kubanga ndi muntu waki w'abantu wa byabuwangwa. Bassebo ne bannyabo, Ssaabasajja Kabaka yadda, tuteekwa okukomawo mu bantu baffe ate tubakole ki? Tubasomese. Ssentebe w'abasawo b'ekinnansi Mukono Salongo Malebyekwaso agamba nti kati ekiseera kituuse omulimu gw'abakabona baguteeke ku bbali ate abakane n'ogw'okuweereza eggwanga ng'era akalulu ka 2016 tebagenda kubayitako. Nze nkubiriza abasawo bange abalina abasoma okubanga mwebali abalina diguli mwebali abalina certificate mukaaga mugende mwesimbewo ne mu bifo batulabe nga ne mu palamenti tugenze nga tuli mu palamenti ng'okomawo eka n'okuba ensaasi ate n'ogenda n'oteeseza ki eggwanga lino ng'okomawo eka n'okuba ensaasi nga gwe chairman wa district emu oba endala ng'okomawo eka n'okuba ensaasi nga gwe chairman w'eggombolola. Bano bagamba nti baagala okuleetawo enjawulo mu bukulembeze mu ggwanga wamu n'okulaba nga amateeka galwanyisa emize mu basawo b'ekinnansi gayisibwa eggwanga litereeze.